Inside Story Uganda, real source of political updates. No, Mirundi sagala buzibu. Tonziza buzibu na speaker. Tonziza mu netta afande netta tonziza mu bizibu na speaker. No. Speaker. Tonziza mu bya tokuba butambi bwa bukere. Mirundi, this channel is monitored by UCC. Tozanya bintu ebyo. UCC monitors my channel. Don't play those music. Please don't play those. No. Mirundi. No. Bireke. Tozanya buntu obyo Mirundi. Tozanya buntu obyo. Please Mirundi, leave those things. Tozanya bintu bya bukedde ya Mirundi amalobozi ge bukedde ya kali Mirundi leka amalobozi ge my brother tozanya bya Mirundi please Mirundi mbwega Mirundi no tozanya no Mirundi leka ebintu ogenda kunde tubuzibu Mirundi no akakazinga pa Mirundi jake ebintu bino please can you switch off this thing please switch off this thing. This thing is going to bring us trouble. You switch it off. Okay, kale katumalize bino. So katumalize tuchukue katukakube ku nkomerero. Nedda Mirundi. Okay, let's play at the end. Tebajja kawe sijja kubakiriza kuda. Let's play it at the end. Tukazanye ku nkomerero. Tukuakata kaine empali. Mirundi leka kayusise kaine empali. Kaine empali kanuka. Mirundi. Akakaza kayusupi kanuka. Can we do that at the end? Nedda. Tojja kujikiriza. Let's do it at the end. Can we do it at the end, Mirundi? Uli echabadde bukeddeya. Sagala kumanya kyabadde bukeddeya. You're going to bring trouble. Okay, katumalize. Katumalize. Let's finish. Omusajja eyazo okunywa omwenge. Azikankubuliriza. Nze ni musajja munywa mwenge. Golowooza ngenda okunywa omwenge ne bangambwe eno wote shibala irangu nywa. Singa Museveni yakuyita okubuuza ebintu bino ogambye obutambi yabukola. How does he allow you are an individual to monitor government? Because you're monitoring government. This is secret information. You as an individual, how do you get it? So Museveni yagula ebyuma ng'abantu bwe bagamba. Gano malogo. Amalogo tegali coding. Gano si mayembe. These are people's voices. Gano mayembe. Mayembe kyagali coding. And what you don't know muwanga kankubulire. Muwanga let me tell you. Aba omusajja eyayamba America ku Watergate scandal yali mukwano gwa Nixon. Bwe bakipulaninga. Nga yabuli amawulire bonna. Nixon nalekera Ford. Nixon mu kifo ky'okunoonya akalulu yadda mu kubaginga kitebe kya DP opponents be abawangule bukalu. Kakati bano nange kyenvamba kuba kiri kimu. They don't reason. Museveni abakoledde challenge temuyina bagezi. If I join the opposition today, Museveni will feel it. What will you do there? What do you have not invested there? You also know. Let me tell you, in Brazil, politics, soccer, and war, different. One, it is luck. Era, gundi, Napoleon, bweyabanga agenda okugaba ebikwekweto, yatuniyanga kulaka z'abantu. Katumba Wamala has never suffered a bullet mu lutalo. Bamukubye bagala mutto. Oyo wamukisa. Musoka mubeera n'emikisa. Nti buli tiimu ya Uganda edda ina omulogo waayo. Gwoli wa tiimu ki? Villa. Omulogo wa Villa wali omumanyi. Yasulanga aliko alitamiira. Ng'alina enkoggo bweti. Nga yali mugolozi. Naye ng'akwata amakooti 10 n'agateeka kuno n'ajagira ng'agenda okugolola. Kati ebintu ebyo bikiririzaamu. Nkubuulira. Nti byali biwangula. Nkubuulira. Kesisinga twagenda okusamba omupiira ejjinja nga kesisegera okusamba omupiira bantu bafuna accident. So you believe in those things? I believe in these things. How did you work with Museveni, a Christian who normally refers to the Bible, with that kind of evil mind? Museveni si yabikola. Kakati kyengamba kiri kimu. Nti lack. Museveni, a leader to be removed, is like a disease. A leader, you must study Museveni. You have to study.
Museveni has remained a myth to Ugandans. Aina kapa, afuuka kapa, afuuka ki, bwe muti bwe mwamuzimba. Tumutegeera, tumanyi nti ekisooka bw'ayogera ekintu leero si kyaba ategeeza, aba ategeeza kirala. We know him. Museveni yasooka n'abaganda. Museveni is predictable these days. Revolutionary. Yes, he is. A revolutionary means he does not believe in term limits. Why did he say it late? Yes, yakyogerawo mu. It's not a change of guards ku parliament weri naliwo nga Museveni alayira. You were a journalist then? Bali batuse n'okututirawo. Helicopter yali ezze etukuba ebbomu. I remember two things. Naliwo. Nga Museveni alayira. Nze natandika okuwandika amawulire mu 79. Nakolagananga n'abayeekera. Bandabye eggulo. Sale yandabye eggulo. At one time. So yalayira ku parliament wano ng'oli ludda wali okolera lupapula ki? Lupapula lwa munno. Bampeerezaako abaana 100 mwaka. Mbatwale mu Afro studio babawe kadi ez'aba students nga bagenda kulumba Kampala bakadogo. Okukwatiramu n'abayina gy'asomera. Nga bawaggwe. Banjoze bujoze. So do you want to tell me you were part of the Bush War? Yes. Which year did you do? Nkuboli. Sali yantumako. Era simanyi gye byalaga. Baali mu musiko. Nenga bayina bandi, bayina ne press unit. Era yantumako exposers. Kamera zedda zaali ze-exposer. Sali nangamba ndizira. Anti singala bo bandi muppi. Nangamba exposure ezo zigula zitwale Luweero waliyo kati. I looked for Kalakala was nobody. Nobody was caught Kalakala. Nensikawo kuduuka ngali ate waliwo telephone number. Naliwo I attended the first peace talks between Okello's government and the NRA. You attended? Ne baleeta ne whisky na Woko. The government delegation was led by Dr. Major Kweya. Sale n'abaga nti no. I'm a junior man. Lwebalangirira bennyini. Sale bamulimba. Bamuga nti gwe tuwe safe passage mu Luweero. Museveni was not around. Tusinkane ebbombo tuwambe government. Muwanga wanted. Bawambe government batise n'abayeekera. The first peace talks took place at Chiwoko. Chiwoko. The talks were scheduled to take place in Dar es Salaam. Nyerere agenda okuwulira nga baleese abasajja ba Amin. Olwo tokaze. Muwanga bamugjeeko. Kuba ne bagamba nti mwe kyemutamanyi Nyerere ne Kawunda bajja wano. Ne basanga Obote ng'atamidde. Nga mutamiivu mulungi. Nyerere agamba, Paulo, why don't you remove this fool? Ngagamba, who is the fool? Obote. Nyerere calling Obote the fool. Yes, Nabagandi Paulo Muwanga. The first thing he did in 1962, after when we are gaining independence, Obote deceived Kakonge. Obote feared Kakonge. Ngono omulenzi bw'antye ennyo tajja kunnyamu ngende waffe tuli Kakonge. Yes. Obote ne Kakonge. Kakonge yalina master's degree. I hear Chanda is the son of Kakonge. Gino Chanda. That's what I hear. You are yet to confirm? Yes. Kakonge yalina baganda be babiri. Bajja mu Kakonge yali misaalo ku government. Bamujja Makerere yalina ka Vespa. I will not talk about another story of Kakonge. Kakonge was the first general secretary general of UPC. Had a master's degree from Mirundi. Munyolo. Kakati Obote feared Kakonge. You know what he told him? Yamugamba gwe, beera secretary general, coordinate elections. When we defeat, we are going to win with Buganda's vote. Njakuwa minister. Kakonge went to West Nile, humbled himself. Ngasula musisira. They liked him so much. Kakonge. Kakati Kakonge akaluwe kaggwa. Kakonge agenda okulaba nga mu nominated 10 MPs. Obote ataddemu n'abayindi Kakonge tali. Kakonge was not included. Nengoma yekitegeeza okuwa mu bintu. Ogenda mu parliament. The first Uganda to walk into exile was Kakonge. Went to Nyerere and told Nyerere, your friend has betrayed me. Why?
He told me he will include me as Secretary General of the party in the 10-minute MPs. As appointed everybody, including the Indians, but he has not included them. What happened? Well, okay, come State Council. State Council, no. Chamber of State Council, the second word. If you be bad, tell it one masses. Get a community Chamber of State Council. Chambers in Gabazigad. But it's such a reason. Get to be careful. Posing about each other. David. Agati. Paulo Muang. I don't know how we got about it. The Kakonge has been betrayed by Obote. Paulo Muanga told Nyerere, now that the nominated MPs are over, and we don't intend to have a by-election, I will resign my seat in favor of Kakonge. Nyerere we ayagalia Paulo Muanga. Chinkugamba. Amugamba nti ekifo kyange nkiwaddeyo Kakonga gyakibera. Nayingira mu parliament. Muwanga wente as ambassador to Egypt. Nga kiweebwayo. Posa masa grade 2. Bw'obanga tulina kiwadyosa kulifaisize mu party tulina kyogenda kufuna. Nze mama nge bamukuba amagulu ne bagamenya aba Buganda Rails. It haunts Museveni. Talina kyemu. You think he's bothered? Yes. How? He wants him. Does it bother Museveni? It haunts Museveni. Or your mother? Yes. Who is most haunted? Kankubole. Lwaki Museveni bwenfiirwa abaana aweereza amaboko? Lwaki bwe baafuna diguli yaweereza otafiire n'abawa n'ente? He knows. I worked for him. Nekati bw'ova nti talina kyakuwa. Abaana bwe balwala ajjanjaba. Sukulu fees akuwa. Sukulu fees akuwa. Abaana bwe bali bafuna diguli yaweereza ente ng'ayita mu otafiire. Yali talina kyakuwa. Beera straightforward naawe. Kajja kuddamu kasokoola abantu bw'obasokoola. Omusokolirwa benekitaawo mamutte. Bo bakola strategy nti bajja kunjavuwaza ntulika. Oyagala kufuna ki? Sente. Bwe bagraduatinga nawe z'otafiire n'ente. Nadduka nazo ne galubindize mujja mufe. Don't you have a bank account? Don't you have a bank account? Aziola. Olunaku lumu bampita ekyankwata. No, you're with Mirundi. Bali yodevu. Let's go. Kalisa mubata kumangawo. Do you have a bank account? Never tell Kalisa that he will come back. We shall never work with Kalisa again. Okujjako ngakkiriza simulezi angabuzibu. Yefu kajjane ntuyako kanakasokola abantu. So who told you Kalisa is looking for you? He's not looking for and you. He looked for me. Nali mubedde mugundi mukabira kirabwe. Ebyo byagwa. He's not looking for you yes. now. Yakuta. Yanta. Yakuta. Nawe mute. Very good. Yes. Nawe yakuta mute. He says you misunderstood him. First of all, omuwaayiriza. Bwamubba muka semanyi mukakanize kati asindikira manyo mu covid mu ttaka. Mukakanize kati amanya agasindikirawo. Tosobola kunsindikira ko manyo. Me, I know how these people operate. We shouldn't waste time on this. So I tell you, tikati mu Uganda muyina ekizo. We are in a corridor. The mistake they made. Who are the forces in the Cold War? What are the forces? Who are the forces in the Cold War? Mirundi. Omusajja yazimba unipolar. Where do you belong? Natunyoko natunyolako nanyono njolo. Where do you belong? Kakati today yalumba mugozi nefuuka. Wangamba matako mbiri yakuna mustuli. Yes. Kankubuli. Where is your mustuli? Yajja azimba na baba akata kaba no unipolar. Unipolar change. What is unipolar? Unipolar kitegeeza nti ensi efugirwa ku pole emu. Unipolar ekikondo kimu. Nalowooza ffenna tujja kumutakola mu magosike. Olina olugosirwani onyala. Nakuba natujjawo taata onoolagawa. Nakuba bakataga nakuba nakyobe. Ba nakyobe naafa lwakubeerayo. Tumumanyi nnyo
kakati yete yamanya nti Unipola egenda kuggwawo sisolewe nalyoka mukola bwati namukola bwati kakati tuva mu Unipola muhoozi bamulumba muhoozi we bamulumba tufuna bayipola tumuba buli gwe yajoga yonna muba abantu abali ewamuhoozi bamuba bakubonda bamuba bamuba ekyo bali mufumulamu yete yalowooza yatujoganga nga atunyalamu ani abonyala nga tuli mu ojjukira we tubadde yes tubadde ku Paulo Muwanga kugambye Nyerere n'Obote Obote nti Nyerere bwajja wano n'agamba Paulo Muwanga Paulo why don't you remove this fool what happened n'agaana why don't you wait this man to recover from his pombe and you talk to him Nyerere yafuwaluwa amulete for Dodoma Kawunda n'afukamira n'akabira Obote n'amusiimuula ng'Obote alina kalabiya yaliralira ne Smith apo nakyaka kalabiya yaliralira nga batamidde nga batamiivu Nyerere ayagala okugenda nabo bali batamidde yes n'agamba Muwanga limuvu yimu ng'ayagala Muwanga afuke president kubanga there was an argument nti Uganda needed yes Obote Nyerere did not want Obote back. He made sure that Obote bamessing up by Rebani. Naye Nyerere yali amaze okutegeera nti Obote is a weak leader. Is a weak leader. So who did because Obote Nyerere did not love Amin either. Era Muwanga abadde pyo manyi nti bawa Muwanga Sedumeyente nga balowooza semwogere ne Paulo Muwanga bali bamukwana nnyo ne Paulo Kasiri Mayanja ne Paulo ani omulala Seruyange the Paulos Paulo Seruyange Paulo ani omulala Kawanga semwogerere Paulo Muwanga ono gwamula Paulo Kasiri Mayanja omwana w'omuntu yali afa waffe very powerful. So they collected a group of the Paulos. Ye Paulos. Era kankubuulire abasajja abo temubeesiganga. I've seen the two issues. Basajja kibogamba. Politics mwesimbamu. Nze mbagamba nabeera mu State House. Nebaga nti omwana yenna asula mu ssabo talina muntu ku kyalo gwawa kitiibwa. Abaliwo nga bafaaza bazze bakimya akalagala. Abaliwo nga omusisa ze competent abusa abatalina musajja gubalwanira. I saw people in the State House collecting the money. That's why I don't have the appetite of going to the opposition. It comes a time when a leader overstays the power, he controls both the opposition and his party. I hope you don't mention that Museveni is in that state. Museveni is controlling government and the opposition. This opposition here, and they aren't giving him headache. Museveni controls. And in Kubolide, the Mukabubi Wayne Yachimachi, Yariaga is a good opposition. Yariaga is a good opposition. Lobongoya, Mukazu sent a million in Namata. Yarias is more opposition. Was also Vitan. 11 gave you. Be Mukabu and Baba Mupepeta, whatever Mupepeta. Zinchi Manu Baba Mupepeta. Zimino Mukabu and Baba Mupepeta. Tebaza bakupepeta kakati kubulia nti mwene ate abantu bantu bavumilia since I have been in poverty for 9 years nagamba jakubwa okay. You know omulimu gwange gwagwa kujjukiza you have said that Museveni controls both government and the opposition. Substantiate that. Yes. What do they do? Have you seen an opposition leader carrying out a campaign against organ extraction? Tell me. No. Now Muwanga balicho chimanyi. Why should I couldn't believe it. But they say take parliament to support it. But nobody will get. Kitegeeza opposition bakwata sente za Museveni emiliyoni za dola 4 Museveni ze yaleeta akole ki zisasanya amasanyalaze era omusajja bamuyita waliki teyakwatibwa mugisu oyo omukazi oyo gwe basibye $400 million bazirya mu babaka ba parliament. The parliament is under their control. Ekyo bakkiriza
Do you know how much money you're talking about? $400 million. Yes. $400 million. $400 million. Museveni yazewona mu World Bank kusasanya amasannyalaze mu byalo 8 mwana bazibba zezaleeta ababaka waliki tali takwatibwanga n'omulala baabagamba nti ffe tukwata mulina otuba omulamuzi owaffe nga tagenda tusiba ate atugamba compensation nje nkuleeta eripooti oyo mukazi oyo muli agonje gye yakola n'asiba abantu singa muli ogonje oyo nankuna omulakala nakana n'olusuulu wako you'd say lunatic a 40 nzikumukuloga. If you want to tame Westerners which could have tebamumanyi nenkutana nenkugula nenkuniokona nkugula nenkunyalako nenkugula tebamanyi miteego. His own name was told to them about omuteego tonereega muno nereegamu abagani tuyina emiteego. So obaloga. Yes, it has clocked 9 years is now omuteego. Njagala tunule mu kamera buli ologa. Ologa abakulwanyisa. It has now clocked 9 years. Eya numba yenna kati gufuuse muteego. Your children pays, your grandchildren pays. Okutula ku muzzukulu owannakana kati muteego. So ologa. Nduga. Oli mulogo. Invoke ebyewaffe. Hamwe mandwa. Muwanga madde nkubuulira nti ffe tulina olugero lw'abazibu. Owakateera mandwa nti nyini yeseze akayo kali bakaliijo. You humiliate mandwa n'ogikuba n'oginiesa mu ngwe bwesituka nekwolekeza nekalubindizo ekyo okoliko fumuka mu nyumba. Owakateera mandwa nti nyini yeseze akayo kali bakaliijo. So you are proud to be omulogo. Yes. Era ffe tukugamba okaboneekizira okubi okawonganyoko mukakitawaza alireeka. If you see something that is going to destroy the entire family, allow the mutego to kill your mother, biological mother, and you leave your stepmom. Kasitaba kujoga ne bakunyamu wagalubindi na bakunyamu na bakunyalamu ekifo kyabwe kibalekera gende muwotole. That's what I did. Gorachi walinda kugoba. I left. Walinda kugoba. Wanda bakonga ngenda. You were fired. You are an advisor. Ate bango bakuba advisor. My insistence is one. I don't want to go as a general who became a platoon commander. I want to go as a retired general. Unless Museveni gives me a job bigger than the earlier one. Like which one now? Minister, Sikola. He's only Museveni, a witch, who moves backwards in Uganda. That I can be at the media center. I can be in New Vision. Do you have some appetite to become minister? Yes. And Kugambi, the only thing you can do to me, a house girl can tell you, or work house girl, Nabukoze. Okuja kongo nkubyonga housewife. Kubamu muloza. Museveni abaita bya fandu. Let's look at let's look at that. Okay, what ministry would you handle if you are a minister? Many. Such one. Ngeru wajoso ganti enojite. I'm information is I'm a good mobilizer. I can help you to do many things. Even in foreign affairs. I know international relations. You to be I'm not a diplomat. But you can be minister for foreign affairs, yes, and put things right. Local government to help you. How many times have you seen these ministers of local governments addressing the district councils? A minister in charge of the presidency must attend the president's meetings every day in State House. To meetanga chief of staff from White House. Where do you get the information you give to others? Because Museveni is a minister of finance, he is a minister of defense, he is a minister in charge of the presidency. You read the budget on his behalf. How many times do you interact with him? This is why Museveni's pledges are never implemented. To be implemented. Joseph Tamale Mirundi, Minister of Foreign Affairs. Oh, Jesus Christ. I'm telling you, I can do better. Minister of Local Government. If we abuse Bobby Wine, who is better than Kusasila? Who is better than Butcherman? If Butcherman can become Museveni's advisor, you are saying this man can rule the country. To reasoning.
Nkitegedde. These people eyawa kusaasira bwa advisor nawa buchaman bwa advisor yeyawona Mirundi yeyawona nawe yakuwa elevated Bobby Wine. If Bobby Wine's assistants can become advisors of the president in the sense that advisors, then Bobby Wine must be president of the African. If wewanga ba assistant ba Bobby Wine balaba mu value n'otukoba fulaba bamagezi gyoli kitegeza n'oli ate abadde mukama wawe n'abagulimi asinga gwe kubanga gwa magezi okugajja mu bantu buchomani kusasira mama kabina ani furufiga bwemula kakati bwe babanga otera okwagala abubina naye munne kusasa teyakunyumira sibe lwaki tomwagala obanga ba advisor bo tolumba Bobby Wine. Tolumba Bobby Wine. Orobo omufudde munene. Yes. If his assistants can be part of your advisors. Ate tabawadde kifona kimu. Bobby Wine was home office. What was the role of Kusasa in the no? Teyali yoye. Mubadde yali muyimbi buyimbi. Buchaman yali vice president we. Kakati ne batoka ku advisor bo. Nga be bakuwa amagezi mu byokola Bobby Wine asana atagwa kufuge yerogiki kitegeeza yes this is the logiki nti bondi musajja bamitanga I remember what I don't know mufuna omusala gwe gumu n'abantu abo obo gwabugwa we ever seen me going there for salary kusasira afuna tula office ya kusasira luddawo bali takasire simanyiyo siri nyanga yumi gwe ye luddawo nje manyiyo I rejected it outright. That's not my value. You are not equal to kusasira. No, I'm above. But the same mouth that appointed the other and appointed you. You had been influenced. I'm a cattle keeper. If I take my bull to a market and they give me little money, do I sell it? If they advertise in the civil service, jobs, sweepers, what? Do you apply? Even if I'm jobless, I cannot apply. If others are Kidinagendas and others, they have no better with you. But I cannot be an advisor on media when on 14 years I've been Museveni's spokesperson. What it means? So kati kwa tuli mukutunulira kati Uganda jitwagala ate kati gwo mukoko navu gwo yino okujitu andi kamba bole tutandikidde mu byanjigiriza biri wano bisu nabagambe ebintu bibiri nti fabasome ebyobufuzi tuli bulungi nnyo kubanga tukugamba if we want to defeat a revolution like M7 force him to do is the achievement. Buli kintu kye kyakoze kizanyire mu kife abule ekiriwo. Fe bwe tukola mbyobufuzi. Tulina abantu nga bo bali mu kuzanyira mu achievement za 7. Mwe kumumanyi amaji. Njize ku this is a quid in different form. Is a coup. In a different form. Tukiyita surgical operation. Surgical operation okuyingira mu byobufuzi twakijja mu lusawo. Nti mukola omuntu omu government mugifuula ya M7 kati wemala gifuula ya M7 kitegeeza nti abasigadde bali safe muyiipinga n'abayudaaya bakirina bakwata endiga mu maka ne bagyokya buli omu n'agiwandulako ebibi bye ne bagyokya nejja nekokoola ebintu byawaka bayudaaya tujyudayi kibayita sacrifice lamb kira kintu kinawezekana kwa Kenya bila moi moi kyekizibu kyaki kya Kenya era abave wa musaddake babaaniriza kati abavuma nga muwozi singa Museveni amanyi
ba minister bajja mu nkungana zaffe ba former ministers baani bategedde politics is a perception ekigwira bwani wa muhoozi buli omwajja afune constituency ate public tebuuza nti eri yoyonoonye lwakyo zeeno ekyo kiribeerawo nga gavumenti etaddewo obukiiko buli omu yeetikka omusaalaba gwe you encourage these idiots to come nga balowooza nti ye protection bafunye immunity kuba bakulosing are people demanding for your crossing oba crossing kukunaaza abo mubaleka nibayingira n'ennagisi mu muzikiti ne mbakuba oluvannyuma ekyabayingiriza omuzikiti nga bayina ennagisi nemumuleka ayingiremu mukunavu nzizaayo ku bali abo abali mu kwonoona buli achievement basuula Museveni so target yabwe kusuula ate babe bafunemu ki era nawandika akatabo kano okalaba nti state ya butu obugagga bwabwe temukimanyi state house curse nawandika akatabo ako state house curse naye nti bano baba buddamu okubufulumya ennaku z'omwezi bazijjako naye nawandika akatabo ako nembaga nti buli mukulembeze wa Uganda ayina ekisiraani kyasanga mu state house kyatomera kisiraani ki abalaba abanoonyeza bweru nga bali mu nnyumba ye so abalabe abali mu nnyumba ya President Museveni be bali ku ggwanga be bali mu ddika by'amaziga be balinoona buli kimu era teboogerwako kati Museveni akaaba amafuta nti bagabulookinga bannuupu bw'obakwata bannuupu yagambye bajjo bannuupu abannuupu basobola okikola ng'osobola okikola abakola ebintu balina power ne intelligence ebamanyi eri tuli bakwata egibujja intelligence eringa mbwa teyiggango era fe abayizi kasola bange embwa bw'ogiweereko komawo mu magulu teekayo era byettimba obenga okumuti intelligence tekola ngoga nti mada zizo zonna tebazimanyi abaserikale ba polisi bakola eyatta Kaweesi bamumanyi eyatta Kirumira bamumanyi eyatta Abiriga bamumanyi fairo weziri nakuzima bali kugwa amagala fairo weziri kakati abataka geste babakutte and the real killers I know them I can confirm bagere ni umusawo muganda these are the real killers abali batannacho nabaganda katumba amala $2 million ani azirina nze nali ku million 2 banzite nemba gwamu ani azirina nacho be billion 6 baba wasatu ani azirina ADF yezirina nge batajitinga kochi kati ADF ntajitinga kochi omusajja kamanda wa ADF yabaga nti uyu Mirundi mumuveeko mwageze ne mubyogera ne kisobi kisobi kinankwe era bajja kikolesa bakisuule sobi tebamuleta nabeera mu motoka ennene nga bakuba kayibula criminal kati sobi werizi sobi zabasajja bonna bati baga nti waki tunona kanyankole mu komera nakola omulimu naddayo which means the people get out of prison and commit crimes and go back kati onomunonyezaawo ani abikola ebyo kuba kati gwe mukuko nava abano abatigomye eggwanga lino bamanyi President Museveni wagano bamugamba ate kiriyo abamanyi naye Museveni abatigomye n'abaleka bulesi kankubuuze eggwanga lifuka yekate yeebaka obusajja lita abalita z'amafuta akola sente mu mwaka sente mmeka bwagula abantu ne bayiika mu luguudo bwagula amagye ne gakuwamba Saddam bagula b'amagye Amerika bagula ab'amagye ba Saddam ne bagana okulwana corruption muyita wakozanya Museveni mubuzi consciously naye yayiweeza abanne akimanyi nti omusajja eri tumwine ogenda omujjanjaba eriiso yagendera mu nnyonyi y'obote omuyeekera nga dokita w'obote yaani sije bamwita Makumbi yali dokita w'obote ne bamwana oba gundi honorary brigadier gundi gwe yakwata ono muvubuka bamwita ngani mejani yitongo yali dokita w'obote n'agamba obote nti ono eri tumwine relative wange ne bamutwala omujjanjaba eriiso mu nnyonyi y'obote tomukwata komuleke ono ye katutwa kuli abadokita abajanja ba president professor oba Stanley tumwine
yali Mulago nga yakulira Mulago baleeta omulambo gwa Seguya ne bakuterekayo kamanda wa NRA yasooka olozayita gwoga nti abanyankole bakugamba nti bobbe ettooke ng'oweesa omwana n'omwana abba ettooke kasoli bango weesa omwana n'omwana naye bamubalirako gwoga ye tabamanyi nti bayizo omwana bakiyiye omwana baalaba kabeera mabega nga kalaba bwe ayogerako abantu n'abazaamu amaanyi naye gw'owulira ye yeetegula gw'olya yali zayininga Amini n'ayogera tebadduka Amini naga nti waliwo ababulokinga amafuta tolaba emisinde egiri wano Amini nga yayo nti yakinja bukinja ekyo obolaba we have a very big debate as Amini abirongingwa Amini is not easy to analyze. Was it Islamic or Nubian? Bakamulika yabayina amanya agasinga bamwoze sali. Amini yalonda Joseph Mondo omukatuliki akuje sente zizimba omuzikiti. Amini is not easy to analyze. It's not easy. Subsequent events zafuula Amini nga ensi yonnetta. Bokyogera buto kati waliwo agamba Amini waliwo batayagala ajjukirwe. Anti debate. Naye ogenda kikola oti Amini ogenda mujja mbitabo. Mbagamba nti bw'oba olina omukyala gwewabasaako n'agwa eddalo waba atambula mugulire engoye abamulaba kati kasita ayogera nti oyo yazaala abaana bagundi abakulu oba owedde mugende butandika bamusasulire. So there are things that history cannot be erased. Portraits za Amini bwe ziri yafuga emyaka 9 Professor emyezi 6 Binayisa QC emyezi 13 Lutwa emyezi 12 n'ozanyisa omusajja oyo ate ebyaddirira mbagamba bugambi puzzle eriemu ti omukazi bwafumbirwa omutamiivu najja n'amukuba n'amubuzaako emirembe n'afumbirwa omutamiivu omulala nga yafuka mu mmeeza afuka mu ntebe tamukuba agejja. They are two drunkards but their conduct is different. Nti, are we going through a human rights storm or a drizzle? Ila rufuyirira weruli baba yola eweba drizzle ye drizzle era etonya wadde ten naba kutonya. Is it a storm or a drizzle? Okay, yes. Baba sula government kubanga bakimanyi nti bwe Museveni muhipingeko buli kimu bakimanyi nti public yonga amaze okuhipingako Museveni buli kimu bogwe baagala agende abantu baba demanding ekyo vala nze nkugamba situation ya Uganda eri very unique kufa abategeera nti tedi mukulembeza afuze myaka 4 nga mu family mulimu abantu gwe baagala. You mention him ti akwano yintize you go how come nti muhozi bamwagala ekitegeeza tabafuze bubi Museveni tabafuze bubi auma nzinali mu defend yankanyuka ko jiri kiti kubasula embwa ate kasaba kusula ku jiri kitoge tokiriza mizani ebalabu nesi yakukanyuka ate balwani yajiwandike yankanyuka ku jiri kiti bamujuza ne balowooza mbu bajja kufunjuka nkomeko invisible bakukasuka abo abaana kankubulira okuba bakube paka temuteesa nabo tokkiriza ekifo kye bakuwadde nobuminisa bugande ebyenjigiriza babiyingi ebyenjigiriza weerimba wekka nti bw'olowooza nti abo abaana babeerayo mu primary 1 ensonyi zibakwatira wano nti now you must prove ti omukazi abadde alimba nazaala we nti ayina olubuto nga yeesiba ttawuno n'awandula amalusu emyezi 9 giweddeko aliwo omwana nkongolo all of those children tebadropinga tebabeerayo nti omuwendo gwe batuwa ogutandika bawemukira wano eri sente bazibba tewali mwana aliyo yavaamu teri mwana yavaamu n'abafuna embuto batono teri mwana babbira wano omwana n'obwomuwa 10,000 nti za gavumenti 10,000 ng'omwana wa UP primary z'omumalirako bw'oba oli ku Ministry of Education nga gwoli in charge ogabana sente meka buli mwezi rubbish tuyinza kubinimbamu ebyo mbu abaana badropinga mube ayogera nti badropinga
Right from day tebaliyo. By inflating the figures. At one time, Zenagamba General Sale, Demogandi Gankubuli. Put is a Abana Banabatina Miremo. Muba training. Ngabakwa Muchitu, Rebabalaba, never primary. A quarter by in a million. Hey. Muba Chibinja Chacozeno, Tichicoleno. Mubagueco. Musoka Mujacobitaco. The yes as it is. The yes I'm up in the yes as in two. Abana Tibali. From P1, Abana Tibali. Never got to Kenu P7 in the Bakunama. Because you have to show what you want. Kwaba kulaga nti akakadde bibiri bwe bwayingira P1 mitwalo 7 be batudde obukadde bubiri ku population y'abantu bameka. What are your statisticians? Insi yonna ne bagikwata obusiru nze ndagana okusirwa banjoze ne banjoga naye kyansanyudde nnyo bagamba mbu tugenda okuddamu okusokola enda eryo ddogo tugenda baba batte ulira kakati nebaga nti by the time we banakitandikira nja kuba mmaze okugenda mukyalaze district nebakola wali wajoge mabega wali obalaze nti ogenda laka malimba zanyira ku bwongo nemmera kati wazemo okumera political science batuga nti when you are caught between a rock and a hard place shirink talaba mu wrestling bambanga kati tebalina gye bantwala naye kyansanyudde babagambye nti tuwulira nti mwagala okuddamu okusokoola abantu eddoboozi nno lyamwanguka ebyo Mirundi yabyogera nedda si Mirundi n'abasawo mubadde mukozesa bwabaayo dokita gwe baayitako ewantu oli bubi bakutaddeko inquiry ne bagamba Mirundi yabadde abyogera bonna baakunamye kati babagambye wakiyita ku nnyamba etteeka nalisayininga naye tulina okumanya operation rules it even requires an authority not an individual ekyokuli lyonna lyebabadde banteekako ne libagwa mu mutwe kati balaze mu UCC atwogera jakalo wa UCC aweko programu bamutte bwa UCC bamutobanze bampite unabe mu myetokota mu UCC bali be bakutwala batwalani batwalani be bampa license okwogera batwalamu balina okuregulate batwalamu nze pakuno bampite obabe bafuga omumwa gwange olabe nyondo kuivuga mu UCC era nze tebampita bayita mwe nze omumwa gwange gwa Katonda aguzibe teguliko nannyini bwo oba UCC afuga omumwa gwange anatandika n'okunfuga ebirala mitutokota gwali abyenga bampita nyundi itukuta bali kola investigations they are investigating so bakuyita bali ku investigate tebayina buyinza let me tell you license je bayita ko buyinza gwekabera ku licensing certificate yinachi let me tell you many people many people abaduka taking things for granted nti omuntu ajena ganti nsayiningira ku paper yange ne ya bank galanta kitegeeza bazimulemo kusasula gwokolaki gozi sasula naye basayininga nga ekigambo galanta tebakimanyi signing a document yonna ko buganisazeewo license be baali bagikuwa license gitonolire eriko rules ki zo violations ne kumbaga otuli omuntu nga certificate y'embaga bagisayininga naye nga responsibilities basayininga era bannaddiini batandike ng'obbi basomera si wano okkiriza nti ye onobanga mukyala wange ye no wali by'otaddeko omukono bajja kuddukira waabo munaddiini abasomere bye mugendamu mubitegedde nga tonnasaako mukono ekenya waliwo omusajja bamuvunaana mada ye bwe yatuuse mu kooti n'agamba omulamuzi nti natta lawyer we n'amugamba nti implications ekyo okimanyi n'addamu nti natta omulamuzi n'amukyusiza mu luswayiri oluli simple n'addamu nti natta omulamuzi amugambye nkuwadde a week bill dere weetereza kuba a confession is made before a magistrate judge bino byeboogera yogera kino nga tebiri wajayi era kakati abatakagezi ogenda kulaba nga balamuzi baguvuluze kulumba guvuluga kubanga eno bano ababagula tebabategeera era gavumenti eyinvestinge mu basawo abaganda
abakayira batulira abakayira bagendayo emundu azisabire ndaba nabakagezi bagendayo bagendewo omusawo muganda abasa emundu azisabire ekitegeeza invest mu myaka 20 ng'oyina serious government abo n'abasawo abaganda baali badde baabwe nga ba intelligence nedda oba tusibyeko obusamira ate bagendayo reality bagendayo tebalina gendayo nti abakoloni kyebakolanga buli institution y'abakoloni yakoleranga kunyweza gavumenti crime human rights abantu balime Gavana Crawford omurugumu 2008 yafikisinga busuulu n'envuja abaganda ne baddamu ne balima nga basoga bafulumiza pamba asinga wa Buganda. Gavana naga kivudde kuki gavana naga nti teri musenzaako bwo mu kibanja kye nga talabye gavana ne musebe ntobabala disi bali babattirayo yayogera ekigambo kimu omusenze tava mutta bala disi bali bamwasa omutwe kobe yatuma yate bibo be babikola nze mbaka wala mbako president ani akulonda bakulonda ku pepa ne musebe. This is umbaka wa Museveni mu kitundu tukiita missionoma omubaka w'abantu wawangulira kalukamu gundi wafera na bufezi oli mbaka w'abantu gwe kakati that's where we must examine nti babulire eno waggulu oba wansi tebabeerayo my assassin is wansi tebabeerayo bali waggulu kubanga tebalina kyekikolera tebalina kyekikolera bagezako okujja wansi kibakalubi era bw'okuula abantu nga obawadde obajjako sente n'obawa card where you are exposed the seats mu conference yogenda okutuula abantu babula bwe batuula kubanga entebe zewabuukiriza enki this is you are exposed at this stage nze mutemusala binkwatiramu I predict things nenzirabako kyobula nze tusobola kunsuula nabagamba nga nti basooka olenda ne batabani bange badokita ne banga nti kisoboka omuntu gw'ojjamu ensigo alina okuba ku same bed ne mbagamba bano balina preservation babipurizavinga ne babitwala e India some girls were killed in India around 14,500 babatira e India babe basangako abasajja abali drugged 10 evidence is there by UN abana bali bikwatako era bakomyewo ejogo lya bali komeza abo mbwera badde mu basakole abantu bebamu tulina abajozi muri baloge mu you are beauty era bakomeza obutwe bwabwe badde mu we batandikira kate mu kyaki sobola you are exposing yourself abantu babakube nabagamba wali wakatabo kange mwekali mu moto sudiru ngasika mutebire wakasomanga ne jagenda wa nabagamba ndi banka ya sudiru bajibbi ne bajjajisasula kati sente zimugenda kusasula sudiru muzima n'ebizimbe bye bimaze emyaka okuva 2017 kati bimaze emyaka egi byali azimbye sera to Uganda Bank of Uganda is going to pay what is the Bank of Uganda mwe nenga akakaza ko bakaita bugulu umani akatundanga banka kusimu je kali sebo kali keshimbiyone kubwe mupika komeo ninga kokomeo akazingira mu Kampala muno buntu abo buje oganye ne jagina yawandise article ngayogera ku banking sector nakyogera naga banka bazitundiranga ku simu mu article yi kagate banka ku simu twaina banks meka cooperative naire bank ya Buganda je baba atengo omanyi nti baba setisi abavuka bali menga obakole chikampuni kyabo nayo oyo ate ono tabirimu ono gwe mugamba naye afukula bibye naye waliwo omuvuka mengo ne kitawe yatawanya mengo myaka gyatano n'enkaaga Kanyerezi dokita Kanyerezi oyo amanyina ku Luganda dokita Kanyerezi yajja to confess to me ne mu recording nti bintu byokusokola enda nze nabitandika nagenda okwewola sente ne bakwata eddwaliro lyange ayapo yemo mu record nangani namutani wange akola mengo naye akutya nnyo bulijjo ndowooza nti oli mukambo ojja kunzita bakutira twakutira omwana we musalu bateku he confessed to me I'm an old man I'm going to die ekisajja ne kijja n'ogutu gwakyo n'obusuli for you are dying give me the list of people you trained these people nkakubikiddukira ekiyingira ebinnya by'emmese kuba tuli mwali temuntrustinga laba bwe beereetera etteeka confirming nti bwebiri
olaba obujinga bwabwe abantu baweekiriza apo ku tteeka lye batutte mu parliament nti abasajja bano babikola nga omusajja Mirundi era n'omukulu omukono n'ateekako ate baawe abanuupu abasokola banuupu abasokola abantu banuupu ke katabo kangaako. Is Bobby Wine the problem? Yes. Is Bobby Wine Museveni's problem? Yes. Tusigaze dakika 5 katusome page ndowooza page 4. Much like many African leaders, in 1967, Obote perceived the kings as enemies of his government, abolished kingdoms, and later installed a de facto single-party state. Obote failed to understand that the kingdoms were of feudalistic nature but cherished by the majority of population in Uganda. Tulabe ekiri ebusoga biri feudalistic mukolo ogujja anti owulira bakugambye nti embaga ngegenda kubaawo tewagenda kubeera wali awalampa kitanda kakati ekyo oba bakicekinga oba tebaki feudalistic naye nga babyagala tonnawulira ya protest nga yadde prostitute kati yomba teyategera waliwo abaagala gabino abantu ne baprotesting banka eganeeta okuwa sente kyabazinga naye wano weyagambye teri kugenda my concern eriemu temuyinza okwogera sente zitaliyo to impress people kakati abasoga butebazanyirwako abasoga bwe bajja okulya nga sente ziziriyo embooka etokota tebalinga baganda banyinya mitwe nga ndiga nedda naawe abo babba omuganda nga wamubbye omusajja teyababba sente n'abaganda nti Museveni yazeewoze tatambula mu kibuga. He once remarked that once a feudalistic society is pregnant with modernization, the midwife to assist it during delivery is a gun. Bote yagamba nti kasi omukazi aba n'olubuto society ng'erina olubuto naye nga egenda kuzaala nga eri feudalistic tesobola kusindika mwana ali modern mundu yeramula bakube badduke. If Obote had allowed other kingdoms to survive at the demise of Buganda kingdom, his decision would have adversely affected the people in those kingdoms. Obote wanted to take advantage of the rivalry between Sir Edward Mutesa and his elder brother Prince Mawanda Chua, who had lost the succession battle to Mutesa through manipulation by colonialists. The colonialists had argued that his mother was not officially married in church, despite the provision in the 1900 Buganda Agreement that vested powers to elect a new Kabaka in the kingdom Luchiko. From incidents cited above, it must be noted that as Obote sought to consolidate his power, he wrongly believed that the problem was his political enemies, when actually these were artificial enemies. Kyotandise nakyo ku President Museveni. Amini yavaawa. Yali wa DP. Yamalanga ne t-shirt Obote. So onyweza nsonga nti n'abalabe ba President Museveni bali mu nju ye mu. Ekyo ye kasi eri mu State House. Amini yayumba Tanzania nga bata abantu mu Uganda bali ludda. Siwa Nyerere nga yabasindika. His real problem at that time was mainly three. Unlike in Zambia 1, where traditional leaders were appointed as executive members of Dr. Kenneth Kaunda's party, it was a different case in Uganda. When kingdoms were abolished in Uganda, traditional leaders were not given any role in government. The Kabaka of Buganda fled into Kaunda yabateka kugundi ku neke ya kibiina kye. Kaunda. Unipo. Bakabaka yabajjawo. Naye n'abateeka mu ki. Ne babeera ku executive ye. Kati wano, while Wilberforce Nadiopovu Busoga, the first vice president of the independent Uganda, was thrown into Luzira prison. Palaces and kingdom assets were confiscated and seized by government. For example, Lubiri Palace became Malile military barracks. Malile is a Swahili word that can be translated to mean the loot that is shared after conquest. Olubiri bwe lwali olwerubiri lwaneno Republic Lake much like other leaders we have already talked about. Obote devoted his effort to non-existing enemies, and in 1971 DP teyina
noputeyina maanyi gasuula gavumenti abasuula gavumenti bali muyo mwenyini bebaja baganye nogenda mu parliament balina amaanyi gaabwe balina demand Museveni bayogera bafuluma bagala boyo balina demand zize leta muhozo olabe embiro Tamale number 2 mkola number 2 abanyalwana abantu ke bagala naye akwatemu bano bibwadduko wo mu nyumba bwadduka number 2 Amini himself Kagame basokola abantu ende katusome number 2 Amini himself was preoccupied with the return of Obote his host, the then president of Tanzania Mwalimu Julius Nyerere. In fact, Obote and Nyerere were not the real enemies of Idi Amin. Amin had been propelled into power by Israelis and British. However, it was revealed that during the bloody coup that brought Amin, massive human rights abuses were committed and unabated despite the support from the British. Appearing before a probe committee that was investigating cases of human rights abuse committed during Idi Amin government, an actual witness narrated an incident when Langi and Acholi soldiers were rounded up, confined into a military cell, and an army officer from West Nile showered them with bullets, killing them instantly. In spite of this, Idi Amin was accepted by all sectors of society. In his book, The Mastered Seed, President Museveni admits that he had problems recruiting fighters from Ankole region because the residents could not trust him. He says that people took him to be Obote's agent. Otherwise, Amin enjoyed overwhelming support from the population during the first few years of his rule, just because his predecessor, Dr. Obote, had antagonized every influential institution in Uganda while trying to pursue a wrong enemy. Amin yakomyawo enjoli ya Sekabaka Muteesa. Najikubira salute. Nebajiteke na kivugo. Nenga Amin yakuba tuwekobe. Eja nilandova yakuba omuzinga. Amin nazako kwa Kabaka. Nebamugamba nti ono Kabaka yali takitegedde. Naita Ssaabasajja Kabaka Mutebi n'amugaguddayo some Obwakabaka tebukyadda. Ekibinja ne kiva ekigezi ekyabakirwa ne kigamba Amin genda osoma akatabo ka Amin the first 100 days of Idi Amin olabe hypocrisy olabe Kabusenga jogejo Kabusenga n'ogamba mbo Kagezi amaze okufa I'm launching a fund to help Kagezi's children. Are you boyfriend of Kagezi? To divert. Nabagamba, there was a strong bond between these criminals and the media in Uganda. Baba de nga media ya Uganda diverting anadala bukedi. Bukedi. Kasola basole ya bukedi nga tefulumye walala yonfu. Ate nabana ba security benanga. Enanga teyasome ebyo. Semanyi institution me yasomera public relations naye enanga kye bamwagalako alimba wati n'olubuto lwina alimba. How can you say nti ono Kakoze yali ajoginga gwe batta omusajja asanga omulambo immediately akwata essimu n'akubira mukazi we? How did this stranger know the telephone number of Kakoze's wife? Bukedde byombi bituufu wobeera nti bituufu hakituufu ekifulumye mu mawulire. Is it normal? Yobala mukoti baba wangula. Lawyer jakubuza. Is it normal for a stranger to stare at the body? Not only staring at the body, a man has been killed. And you was he a thief, a pickpocketer? Yarichi, akwate simu. Oyo yebukide. Kati adayivatinga kudusa. Achitwala ku mukazi we. Kati Sebowa achitweka ku mukazi. Naina lumidwa Sebowa. Era story tiyajizemu. Sembya yo Sebowa tuvewa. Nti omusajja omwana dokita wa myaka 26. Dokita akola ne mukazi we mu clinic. Bamugambye mbuya abadde asirisa abakazi n'abakozesa. Omwana wange Sebowa n'omwana wange. Sebowa era ba dokita. Mwana amaze emyaka 5 mu ize yanga man. Ne bw'okola yose biriyo. Is not there. You are working with your wife. Mwana wa mwana akakumi musanvu. Dokita fetu chimanyi. Mu investigations, when a soldier kills a person, the soldier kills a person, he does not bury the dead. The people are collected, never exchanging and never know. Abalamu. Usually, kati inaba fu. Nabali abagundi Palestine, but never again to exchanging and aban. Never got a Palestine each other. Kwe could be a Palestine.